Rena, my daughter, I want you to listen. Chani tani kwa tugenda maso. Tenga tani kideke mabaga katundu nyo tugenda maso ne kana katundu. Dad, don't be so worried because... Tofa, good morning. Go on. Tugenda maso nanga tutani kamutani sijuki na tindo meda kwe BSTV e kuumuza e bino wozo. Manangi. Don't be so worried. Everything will be. Tugenda maso mpola mpola jukira nti ndobera kwe BSTV esawa kasita ziwera tano. Tutandikide keme beka katono nyo tugenda maso. Jukira nti ndobera kwe BSTV kasita ziwera sawa tano tubatula bachina Uganda. Tugenda maso ne filmu manyidu anga The Ring. Ye filmu ikena maso. Tuaga tuete geneze bigwera waku mwana mwana rena. Yende familia ye. Obuna msibiru onji. Wabuna mzee ya liene mchialo tabite gera. Tamanyi chichi ateke ndwa kore na mwana we kubakati ato mwana. Atandi sokalu vili zibwa kumisomo. Vili kumisomo. Yenga tato mwana tabitegero mwana amugamba. Tata nze somero si chali somero njaga na kunda waka. Hey. Aba chali wano tata ukenda kwa tegereza wali wangwe zinese. I've come, I want to talk to you. Yes. Nze se njaga na kuogera na awe. What are you doing here? It's your daughter. She's needed in this place. Chicho kora mwana. Tinsonga ya mwana u. Mwanawo yeka ya somoro utase chalo chino. Muchi. Tunulida. Chalo chini nge chako limirwa. Rambu linge nongeza ako chiteneza. Zimbabwe. She went for education. Omwana wange yagenda kusoma. Scholarship. Yafuna scholarship yagenda kusomera ko. She's needed in this village. And she's... Ye mtu yeka somoro genda maso na kutase chalo chino. Salama gezi gonda kwa nila wiketu mwano ya akumau. My daughter. Omwana wange yasolo tase chalo chino. Ah. Echali itandi kwa mutandi kwe nga tugenda maso. Jukira nti nobera kwe BSTV ya kumuze bino wozo. Nga mbujinja funinga zemba nkuweleza. Esa wazo zibera tano. Kati muwala wono yeyeka. Yasomolo kutase chalo. Kati misinga wo. Naba chana na jamu gaa tugende mi kunyo nyore. Kati unongama soko gira nechitawe. Mukasira kakakike kamu, waluwa mchala zenga agamba sita wenti mwalawe yekasu mbulo tase chano chino. Mukazi watubimu sobe deso, merutachi alisobora, kwe kusana waku bide mkwa nogwe pita. Bwema soma anga. Hello? Hello? Musekendre. Peter, this is Rina. Peter, munango ni Rina. Yeah, Rina. Rina akujokira. Who are you, my friend? Oryo te mkwa nogwa angu, mbuta ambuta mbuta. Joho. Mubutufu neta gobu ya ambibuwa. Tired of this place and I want to come back home. Mubutufu eno mpuri da wanta minjagara kuda waka. Gwe ya kagenda. Tunamaliza na kusomatecho gamba katu ya gara kuda. No, don't say like that, Rina. Rina to yogera buotu. Your dad won't be happy. Tenchi manji tao ila tasobola chisa nyukira. Singo kwa te kubo nade. To me. Is it because you're now a teacher that you can't understand what I'm going? Olwo kubaka tuli musomesa tosobola kumanya chichengenda maso na kuita mu. Tomanya chichengenda maso na kuita mu eno Peter. I thought you would support me. But nensubira yegwa mukubanta basobola okumpagira mu kino chengenda maso nogezaako kugamba. Ntieno wanne merede. Bachibanga tuyagala. Sijja kudamu na kukubira. Kankwesonywe munnange. Chandibanga nayo tojasobola kumbererawo. Rina, hello? Ogenda ogezaako kuita Rina nga jeke simu mu busungo bwe kitalo. Haraba bulibuntu ye na ye na ringa mwesamba. Chokange elita chalina yo mirembe. God bless him and bless you. Mukama Katonda wandibadde tuyamba. Kuchone chigenda maso mukama Katonda tuyambe. Tugenda maso ABS-TV. Ekumbose bila uozo. Katuna mukade kano. Ugendo kwete genezo kunda koku usomero. Habana kusomero walibyo ya garo kamara. Wabulanga ate yerena. Talina mirembe. Talina sanyu. Ngabo manyaba na ba university zimu sizona. Aba singo mungi babera mubi ya mkwana. Aba mu. Simo na. Eranga magamba. Ntio kusabolo kubane mirembe au. Olino kubera yono mtu kwe gamba kubere na wombo. Mulenzi oba. Yes. Hello sweetheart. Banango gamba chisu sweet boy. I'm sweetheart. How are you? Oh, I missed you. Oh, no, you sweet boy, you're a sweetheart. Sweetheart, I was going to call you. Banangira badengenda kukubira. Oh.
Bandi njagala kusika kana ekiro kyolwa lero. Sweetheart. Today. Yada tashinjana kusaba kang. Okay, see you then tomorrow. Kale nakulaba enkyolu. But I have some important things I have to do with my. Lero wandibadde osobola okundaba nene ebintu ebyamakulu bye ngenda okukola. Ne bayizi bannange nti kitegere tewali buzibu. Kyolina okumanya mukwano okwagala nnyo tunakwatagana enkya. Bwe kiba nga leero tujja kusobola. Abadde ayagala kalabako ka girlfriend ke. Ali ku baana basomero. Mwana mwana mukambi alina ebintu by'amakulu by'alina okumaliriza leero tajja sobola. Omukwano guli wano. Abaana baba mukwano ebiseera ebisinga abamu si bonna. Kati nno okwetegereza ebintu ebyamakulu mwana mulala bye yagambye omulenzi by'agenda okukola bibino kituufu by'amakulu. Sabula ekintu tunulira gwe tugenda maso tuli ku China Uganda tenga na kugamba gwe yetaga okutwegata ku mukuzizanya ekyokola kyangu nnyo oyitira ku 0753 0376 96 oba osobola okweyambisa ku 0701 09 93 02 kati kumbe mutaka abadde alina akabala mwalaze okupowa muko jukira omwana yamugambye era alina byagenda okukola ekiro ky'olwaleero tajja sobola kati ate amusanze mu kidigida amusanze mu ndongo obutuufu awulira tabitegeeza sobola na kukikkiriza ono omwana agezaako kukola ki gwedemu wangambye otya wangambye otya gwedemu amusanze kuyitawo wangambye otya wangambye otya tunulira mukazi watu kyokka wano kabaka kansaba amajaka gansabira ku mukumu kyokka mu budde buno lira bakyali balala kyokka yayitawo balime bagulira mwenge ekyali ntandikwa tugenda maaso ebstv okubuuza ebirowoozo jiji ne jiwunya malaya musege gwe tugenda maaso ebstv kati ebimu ku bintu mwana morale naye bye yeewala byebyo wabula ate alina ebizibu ebirala alina ebizibu ate ebirala jukira nti nobeera ku ebstv esawa zibeera 5 butereevu tuba tulaba kina uganda ate nga nyongera okutegeeza nti singa oba weetaaza otwegattako yitira ku 0753 0376 96. I can't do this anymore. What do you mean? I have to go home. Mwana mwala agamba alemereddwa takyasobola kitwala mu maaso kino. Agamba alina okudda ewaka. Waliwo kye mpulira muli ekiringa ekiŋŋamba nti ewaka banneetaaga. Kaŋŋente. Renna tosobola kumala gagenda otyo sooka oleke naawe. Banne Renna ali ludda wa leero. Kati nno wana abaana abawala batandise okumwebuuza abalala we waba abamu tebakolagana naye. Naye batandise okumwebuuza. Tugenda maaso ebstv ate nga nakugamba nti gwe yeetagasse ku mulumbi w'edduwa okuva e Nigeria osobola omufuna ku 0756 68 63 74. Tugenda maaso so nga ate akanza tetukozesa arambe kale pawuda ne arambe mu choose mix. Arambe kale pawuda ne arambe mu choose mix ukafuna maduka gonna okwetola Uganda yonna n'obutale bonna. Bannange Rina aluwa? Rina yagenze yasazewo okwate kuba ddeye waka yakubulidde ensonga lwaki yagenze teyagimbulidde. Teyambulidde naye andaze ng'ebizibu kirabika bingi bwe waka bamwetaaga. Kati tina mukuva eri ku university atasibidde wano ku ssomero we yasomeranga. Good morning. We yasomera secondary. Wasuzo tye nyabo nti bulungi. I'd like to speak to teacher Peter. Bande njagala kwogerako ne teacher Peter. Ato nayita mwagala. He's not here. Anti okiraba wano taliiwo. Genda gyakolera. Madam. I don't want to speak to teacher Peter. Bande njagala kwogerako ne teacher Peter. Ye rumberedde ki? Yes. Okay. Kali. Go direct to the down block S5. Kati nasera wambulagirire.
okuli nana senior 5 mu bitundu byawo walwo a class mwali mobo musinkagana kati kumbe mwana gbola bikatosoma Peter yafuka musomesa ngabo manye ebintu byenseno yafuka musomesa libatalira busanga siteserena Rena tugenda maso kasoke ndabani akonkona tamusubira na musubira kubalwe basembayo kogerera ku simu bafundikira tebamaliriza bulungi panange Peter siri nangasa nyisokula babanange raba yali mukwano gwe yamubereranga wo wano ku somero ebyokusomanga biganya yomu kubambugumyanga jangu tunulira jukira sawa ziba tanu tuba tulaba china Uganda wano kwe BS TV panange owai tuja tandikira wo lunaku lwencha ojukira chiche kugambye tekagala livaizinga bitabulika sira kabera kundiba gendo livaizinga famuzanyo bana chandi bange ndakuzinobera busy ntibwe kirinyi nokuba busy gabo bimanyi munaye bana nguli otya nice bana ngola bikabulungi sije goli gwe nali manyi kati wachuka soko mbuli lebibadde bitiye iyo kiwabadde wabi mu diaspora So I had to leave. Nayate mbadanyi nokwate kubo kuvayo. I know. Chimanyi. Songa te bobo misses a film musino sobalu sanga ku Sunrise and you get the YouTube channel. Things are not going very well. Chimanyi bitu nati bitambula bulungi. Enju yizona eno neyo. Bambi tayaganda kulaga nti wakakapesa na akabikake koti. Manyi bitu byensi byakwete tenkanya. Toli nakwani kabuzi nabwo. What do you mean? Kati bambi ebizibu balina ku kyalo bingi nnyo Rena. Our elders are dying. Our young ones are dying. Atandise okumubuulira. Basadde baffe bafa, bato baffe bafa. We have no shelter. Tetulina kintu kyonna kyonna mu kyalo. Tetukyalina gye tusula. God forgot us. Kiringa ffe Katonda be yeerabira. God cannot forget us. Katonda tasobola kubanga yatwerabira. If we are lucky. Fena tunulire mbera mwetuli tewali wono mukufaterera fenanga betuva kuchalo nebwe okola kitosobola kweyongerako chandibange chalo cha fikirike kitali kitufu fena je twava bakulira kuchalo chechimu nemunange mbera bokulwabwe banawe bonna bonna balaba obulamu bwulingo butali bubi naye ato bwabwe bwasuka okubera obubi omanyo osobola okubera ne banno bongo olaba balinga chebe yongerako buli rucha wabulanga ategwe bulunako olucha weyongera kuzingama Olusi wa inzobera wechi chamwe chini kucharo kwa wafa. Tugenda maso ABS TV. Chokanga hati mabega ko. Tuwale ngende muzinga luo mchala mulu umbie. Tata ware nanga mugama hati munai. Muwala wa ino kuate kuba kumeo ya sumulo kumala wa wizibubie chalo chino. Wabulo mwana jabade. Nanje yesanga ngemirembe talina. Nafundikiranga una kumyeu. Ebyobu wangu atubiza nyisagwe. Rina, what na come you? That I had to. Tata mbade teke duo kuda. I told you that. Nakugamba nchi. Pulling me. Walwe chibadenga chinsi koko kunzi ze waka. Tunulira. Something pulling you. Walwe chikusiko kude wakati ye. Wabadenga we chinsi kanga chagala nkomewo. And dad. Tata. Didn't you tell me that the situation here is not okay? Rushed wangamba tembeda ya wano sinunji na akamu. You know. Passed by the school. Omanyi pisa koko somero. I saw Peter. Nenda ba Peter. He took me around. Najja ntambuze chalo chonna. At first I thought our family was the. Mukusoka nalowooza nti family yaffe yokka eri mu mbeera eyo. Everyone here. Naye wano buli muntu yenali ku kyalo kino ali mu mbeera mbi. Mwana wange. How strange. Chewunyisa. So strange. Chewu nyisiza no dala. Of course, Esther was here. Esther yabadde wano kumacha galero. Do you